Nobert Mao Asumatukidde Watona OkugajAmbulwa Abantu bo munadani Uganda banonno bamulazeeko nti bakyagala nonsense we niyo werikaguta Museveni era nga kibamukoze naye ajja kinyumya lulwe munanga abantu bano bagenda ne balowooza nti bategeera yani balowooza nti fe abantu abalala tetulina kye tugamba tetulina kye tutegeera naye bannayuganda batandise okumulaga nti byatugamba nti yategeera ate tebiriimu yes twebanzanya abantu bo munadani Uganda mwebale kusituki damu mwebale kwerwanako ngaye bagamba nti agali awamu gegaluma ennyama mwebale nnyo abantu bano tubalage nti bakola twabikowa era bibakola bikyamu bategeere nti abantu kati batutegeera abantu batugwamu tetukyalina kye tubagamba awe tujja okusigala awe tujja okutambulira era awo kwe tujja okugendera ku buwanguzi tusiimye nnyo abantu bomunazani Uganda kyemukoze kino kye kirungi era kye twetaaga singa abantu bonna tuyimukiramu bwe bati kubanga bino ebisajja bye bikulembeddemu okusaanyaawo n'okuteeka abantu b'omu Northern Uganda okubanga bagobebwa ku byabwe. So abantu b'omu Northern Uganda babayimukiddemu ne bagamba Nobert Mao yeggwe kanyikava kanaaluzaalawo okutugoba kuganya kuttaka n'okuyiwa abalaalo mu district mu kitundu kyaffe kino bannange tusiimye nnyo. Tusiimye nnyo kino nno kye tukola kino nno abantu bano kye bakoze kirungi nnyo era tubeebaza nnyo twetaaga abantu bano tubatage nti bwe twabakoowa ne gye babazaala tubagobeyo kati Nobert Mao ab'omu North baba bamugobye agenda kuddukira wa wano twamukoowakoowa dda anaaba addukidde wa muganda wange nkubuuza kibuuzo kino olowooza Mao ki ekiddako gy'ali yes naye nze mpulira ndi musanyufu abantu bano kye bakoze kirungi nnyo era we njagalira tutambule ate tweyongere okubeera aba wanguzi n'abanunuzi bano twabagamba bino twabitegeera mujja kiwulira katandika butandisi n'engate katandika butandisi wabula kigenda kuba kyanjawulo kuba kati abantu bategedde tuwulira nga tulina essamu olw'abantu baffe okubanga bategedde ebizezengere bino ebyajjo twerimbikamu nkulamusizzaako gwe wenna alaba vidiyo yange eno nange kangatta eddoboozi lyange kwabo abaasoose okwogera oba kwabo abaayogera edda amannya n'eddoboozi batoke yenze munnamu. Juzi nali mpita ayita ku TikTok nga bansindikira request nange nteese. Bakomuleza abamu ne bambuuza batoke nga gwe togattako ddoboozi lyo ku nsonga y'Abaganda baffe ab'omu Northern Uganda. Balina ennaku z'omwezi ze bategese okuteekawo embeera okulaba nga beegobako abalaalo abali mu kubba ettaka lyabwe. Ne mbagamba mulindeeko nze sisobola okuteekawo ddoboozi lyange. Lwa nsonga. Kansoke nkubuulire obuzibu obumu abantu ba Northern Uganda bwe bayina baganda baffaabo nti ebiseera ebisinga balekerera ekintu ekituufu oba omuntu omutuufu ne batunuulira ekirala ennyo. Bwe wabaawo atema emiti gyabwe awo ng'atema atema amanda ago ge batema oyo bakulaga nti bayina lo bayina amaanyi mangi era bagamuteekako oba okitegeera. Naye ate bwe ziba ku nsonga eziri jeno ezisobola okuyambira ddala awamu ate munnaye ebiseera ebisinga beesuulirawo gwa naggamba abalala bagulwa obusente bwa wansi 12-15 nga babakyusa nga bava ku kye balina okukola ate abasuumuseemu abasinga abantu abasinga okusuumuka mu Northern Uganda bonna baba n'ekirooto ekyo kukolerako mu gavumenti ya Mwami Museveni. Ebiseera ebisinga sofa bwe twakalaba ne bwabeera ku opposition ekirooto kye kuba kukolerako mu gavumenti ya Mwami Museveni gye bamanyi obulungi nti yeebanyigirizza ye yabatta kuviira ddala ku mulembe gwa Kkoni nakati ekyabanyigiriza. Kati bwe nnawulira nti nno baagala kugoba balaalo oba mukiraba bwe nnawulira mbu nno baagala kugoba balaalo simanya batwala ettaka lyabwe balundira mu nnimiro zaabwe ne ŋŋamba bo tebamanyi muntu mutuufu. Kati kambabuulire nga muganda wammwe abantu bonna abali mu Northern Uganda njagala kino mukiwulire bulungi obuzibu si bwe bwaba balaalo laalo bwe mulaba bameruka buli lunaku obuzibu bwa salimu sale. Era kendiraba abantu ba Northern Uganda nga bagamba tugenda kuteekawo embeera tugenda kwekuŋŋaanyiza ku maka ga Salimu Sale ge yateeka eyo mu Northern Uganda tubeeraawo nga twekalakaasa olwo ŋŋenda kumanya mutandise okutunuulira ensonga. Aba abantu Salimu Sale alinga wonoola bakinnamunswa y'abazaala
yabaleta yabawakankula yonna yabawakankula nabateeka ku ttaka lya mwelya Northern Uganda yenga yengo omuntu yali akimayoki gwe tokyebuuza lwaki omusajja omugagga bwatyo yaveno mu central oba navane mu western n'agamba kagende mu Northern Uganda eyewabeera wako omusana buli kaseera kabeereeyo olowooza lwaki ate yatandika kiteekamu amaanyi ng'akalukano kawedde kwe kutandika okuteekamu amaanyi okubeerera ddala sayidi zeeyo n'asimbirao ddala amakanda na pulojekiti ze zonna zonna ne zitandika okukolera ddala ne zibeera active olowooza lwaki mulowooza kyali by coincidence oyo ye mulaala asooka Salimu Sale gwe mulaba oyo ayimirira n'abeera nga ensawo ya Kawunga ye mulaala asooka ali mu kuleeta abalaala abalala nalabye Owinyi Dollo ng'ali mu kutandika okuyomba n'ovukosa Owinyi Dollo ye tategeera ekisooka akalulu bwe twakawangula yakabbira omulaalo Ssaabalaalo mbu akawangudde teyavaawo era kyali waabwe muganda waabwe ng'amaze okufa Sipiika Jacob Oulanyah yatandika okuyisa statement eza tribalism ezitulaga nti ffe tuli basosoze okitegeera kyokka nga twali tugezaako okuteekawo eddoboozi ng'okubuuza yafudde ki ebyo tebaagala bimanya kubanga bo kasa ekirooto kyabwe nga bagambye abasuumukamu baagala kukolera mu gavumenti ya Mwami Museveni kasa agituukamu bw'ati obwongo bwe bwonna taddamu kutunula mabega oba okiraba taddamu sense ezize zonna zonna bazitwala yaakola ng'ayagala kulaga bboosi we nti nkola nze nsinga okukola era ndoza ensongo balaba ba Nobert Mao tayinza kulowooza ku bantu be yaleka waka tayinza kulowooza ku ttaka nti nno balibba ettaka bali batwalako ekyo kyabeerako mbu ayagala kusanyusa bboosi we asobola okwogera eby'ekisiru ebitajja na myaka gye ebimuswaza nga tafaayo ye kubanga akola kusanyusa bboosi we bwebwo obuzibu bw'abantu abadde basuumukamu nga bali eyo nga bava mu Northern Uganda kaakati kambabuulire bino ebintu si byakusaaga n'owa sente obiwulire nze bwe nagendako juuze Nairobi ne mbagamba ngenze ku benchmarking era nnina ebintu ebitonotono bye nategeerayo nakimanya bulungi nti nga bw'olaba ekibuga Nairobi bwe kinyirira n'ebitundu ebikyetoolodde kubanga osobola ovuga ne kilomita zaana ng'olowooza okyali mu kibuga makkati okusinziira ku infrastructure naye nga bw'olaba ekibuga bwe kinyirira nga bw'olaba ettaka lyonna lyonna eriri awo mu Nairobi abantu abasinga balowooza mbu awo abakikuyu kubanga be baliwo era be basingawo obungi nedda ettaka eryo lyonna lyonna lyali ly'abamasayi naye olwa politics n'olukujjukujju n'abantu obuteerwanirira kati masayiwo okumusanga omulaba wano mu bantu kikumi olabamu nga masayi omu ng'akola ki atambuza lugabire tangira nga bw'atambuza obutiiti buno obeera mu kiwato ky'abakazi ng'ogasseeko ne buno obugundi buno bwe bateeka ku mukono buno oba okitegeera kati bwe baasigaliza eryo ettaka lyonna lyonna lyali lyabwe n'ebizimbe ebiriwo tosobola kulabawo kyabamasayi byabakikuyu n'abantu abalala bonna bonna okitegeera nti omuntu asobola okutandika mpola n'akuggyawo ewuwo kati gwe n'otandika kubeerawo ng'olinga mmomboze nkugambe bamasayi tebakyayina kye balina batambuza lugabire batambuza butiiti buno bw'omu kiwato ky'abakazi ne buno obw'okumukono ebibizinesi gye bakola pulivirege eri emu gye baabalekera nti mulina okutambula n'ekiso era baba n'ekiso mu kiwato baleme babbako ebintu ebyo batambuza naye nga nkugambe erero n'ettaka Nairobi n'okwetooloola eyo Masai Land si Bakikuyu naye bamasayi tebalinawo yadde n'akantu naako kaakati gwe muba mukyala Basalimu Sale ng'ali eyo atudde ewammwe temumanyi kyamuleeta yajja kuba displacinga abajjewo abasikiza abalaalo ate mmwe mubeeremu nga mubaguza oba munaabaguza biki ebiri eyo mu Northern Uganda oba binyeebwa oba munaabaguza enkwakyo oba munaabaguza kyonna kye munaabaguziza era n'abo mu sente we mutyo abatunda ettaka kabaka abagamba mubongoota ne mutunda ettaka musobole okunywa walagi mutunda ettaka simanyi osobola okutwala omwana mu Middle East
Mugenda kutuka akasera nga era mulinga ba masai. Yadandi kukuisa statement eza tribalism. Ezi tulaga nti fetuli basosoze okitegeera chokanga twali tugezaako kuteeka weddoboozi ng'okubuuza yafudde ki ebyo tebaagala bimanya kubanga bo kasa ekiroto kyabwe nga embagambi abasuumukamu baagala kola mu gavumenti ya Mwami Museveni kasa agituukamu bwati obwongo bwe bwonna taddamu kutunula mabega oba okiraba taddamu sense ezize zonna zonna bazitwala yaakola ng'ayagala kulaga bbosi we nti nkola nze nsinga okukola era ndoze ensongo balaba ba Nobert Mao tayinza kulowooza ku bantu be yaleka waka tayinza kulowooza ku ttaka nti nno balibba ettaka bali batwalako ekyo kyabeerako mbu ayagala kusanyusa bbosi we asobola okwogera eby'ekisiru ebitajja na myaka gye ebimuswaza nga tafaayo ye kubanga akola kusanyusa bbosi we bwebwo obuzibu bw'abantu abadde basuumukamu nga bali eyo nga bava mu Northern Uganda. Kaakati kambabuulire bino ebintu si bya kusaaga n'owa ssente obiwulire. Nze bwe nagendako juuze Nairobi ne mbagamba ngenze ku benchmarking era nnina ebintu ebitonotono bye nategeerayo. Nakimanya bulungi nti nga bw'olaba ekibuga Nairobi bwe kinyirira n'ebitundu ebikyetoolodde kubanga osobola ovuga ne kilomita za nangolozo kyali mu kibuga makati okusinziira ku infrastructure naye nga bw'olaba ekibuga bwe kinyirira nga bw'olaba ettaka lyonna lyonna eriri awo mu Nairobi abantu abasinga balowooza mbu awo abakikuyu kubanga be baliwo era be basingawo obungi nedda ettaka eryo lyonna lyonna lyali ly'abamasayi naye olwa politics n'olukujjukujju n'abantu obuteerwanirira kati masayiwo okumusanga omulaba wano mu bantu kikumi olabamu nga masayi omu ng'akola ki atambuza lugabire tangira nga bw'atambuza obutiiti buno obeera mu kiwato ky'abakazi ng'ogasseeko ne buno obugundi buno bwe bateeka ku mukono buno oba okitegeera kati bwe baasigaliza eryo ettaka lyonna lyonna lyali lyabwe n'ebizimbe ebiriwo tosobola kulabawo kyabamasayi byabakikuyu n'abantu abalala bonna bonna okitegeera nti omuntu asobola okutandika mpola n'akuggyawo ewuwo kati gwe n'otandika kubeerawo ng'olinga momboze nkugambe bamasayi tebakyayina kye balina batambuza lugabire batambuza butiiti buno bw'omu kiwato ky'abakazi ne buno obw'okumukono ebibizinesi gye bakola pulivirege eri emu gye baabalekera nti mulina okutambula n'ekiso era baba n'ekiso mu kiwato baleme babbako ebintu ebyo batambuza naye nga nkugambe erero n'ettaka Nairobi n'okwetooloola eyo Masai Land si Bakikuyu naye bamasayi tebalinawo yadde n'akantu naako kaakati gwe muba mukyala basalimusale ng'ale yatudde ewammwe temumanyi kyamuleeta yajja kuba displacinga abajjewo abasikiza abalaalo ate mmwe mubeeremu nga mubaguza oba munaabaguza biki ebiri eyo mu Northern Uganda oba binyeebwa oba munaabaguza enkwakyo oba munaabaguza kyonna kye munaabaguziza era n'abo mu ssente we mutyo abatunda ettaka kabaka abagamba mubongoota ne mutunda ettaka musobole okunywa walagi mutunda ettaka simanyi osobola okutwala omwana mu Middle East mugenda kutuuka akaseera nga era mulinga bamasayi so abantu b'omu Northern nange njagadde nga teke eddoboozi lyange nga tonneekalakasiza ku mulaalo gw'olabye kuba oyo ne bw'omuggyawo onoono namunswa agenda kuleeta abalala oyo gwe mba muteekako embeera mutuule muteese mulabe eky'okukolera oyo namunswa kubanga ali awo yali mu kubasomboola sigenda kwogera bingi kuba ne bw'oyogera ebitono era bitegeerekeka amannya n'eddoboozi batokke yenze munnammwe sheyali nga vidiyo eno bw'oba olaba nga ya mugaso nnyo etuuke ku muntu w'omu Northern Uganda n'owoomu Central naawe kukwatako ng'ogasseeko n'owoomu Eastern Uganda nkugambye amannya n'eddoboozi batokke yenze munnammwe. Kulamusizzaako gwe wenna.
Muloza Acholi by coincidence. Oyo ye mulala asoka. Salimu sale gwe mulabo ya imida na beranga ensawo ya kawunga. Ye mulala asoka. Alimu kuleta abalala abalala. Nalabyo winyi dolo nga alimu kutandika okuyomba. Novu koso winyi dolo ye tategera. Echi soka. Akalulu betu akawangula yakabbiro omulalo sabalalo mbu akawangudde teyavaawo era kyali waabwe muganda waabwe ng'amaze okufa Sipiika Jacob Oulanyah yatandika okuyisa statement eza tribalism ezitulaga nti ffe tuli basosoze. Okitegeera kyokka nga twali tugezaako okuteekawo eddoboozi ng'okubuuza yafudde ki ebyo tebaagala bimanya kubanga bo kasa ekirooto kyabwe nga bagambye abasuumukamu baagala kukolera mu gavumenti ya Mwami Museveni kasa agituukamu bw'ati obwongo bwe bwonna taddamu kutunula mabega oba okiraba taddamu sensezi ze zonna zonna bazitwala yaakola ng'ayagala kulaga bbosi we nti nkola nze nsinga okukola. Era ndoze nsongo balaba Nobert Mao tayinza kulowooza ku bantu be yaleka waka tayinza kulowooza ku ttaka nti nno balibba ettaka bali batwalako ekyo kyabeerako mbu ayagala kusanyusa bbosi we asobola okwogera eby'ekisiru ebitajja na myaka gye ebimuswaza nga tafaayo ye kubanga akola kusanyusa bbosi we bwe bwobuzibu bw'abantu abadde basuumukamu nga bali eyo nga bava mu Northern Uganda. Kaakati kambabuulire bino ebintu si bya kusaaga n'owa ssente obiwulire. Nze bwe nagendako juze Nairobi ne mbagamba ngenze ku benchmarking era nnina ebintu ebitonotono bye nategeerayo. Nakimanya bulungi nti nga bw'olaba ekibuga Nairobi bwe kinyirira n'ebitundu ebikyetoolodde kubanga osobola ovuga ne kilomitaz ana ng'olowooza okyali mu kibuga makkati okusinziira ku infrastructure naye nga bw'olaba ekibuga bwe kinyirira nga bw'olaba ettaka lyonna lyonna eriri awo mu Nairobi abantu abasinga balowooza mbu awo abakikuyu kubanga be baliwo era be basingawo obungi nedda ettaka eryo lyonna lyonna lyali ly'abamasayi naye olwa politics n'olukujjukujju n'abantu obuteerwanirira kati masayiwo okumusanga omulaba wano mu bantu kikumi olabamu nga masayi omu ng'akola ki atambuza lugabire tangira nga bw'atambuza obutiiti buno obeera mu kiwato ky'abakazi ng'ogasseeko ne buno obugundi buno bwe bateeka ku mukono buno oba okitegeera kati bwe baasigaliza eryo ettaka lyonna lyonna lyali lyabwe n'ebizimbe ebiriwo tosobola kulaba kyabamasayi byabakikuyu n'abantu abalala bonna bonna okitegeera nti omuntu asobola okutandika mpola n'akuggyawo ewuwo kati gwe n'otandika kubeerawo ng'olinga momboze nkugambe bamasayi tebakyayina kye balina batambuza lugabire batambuza butiiti buno bw'omu kiwato ky'abakazi ne buno obw'okumukono ebizinesi gye bakola pulivirege eri emu gye baabalekera nti mulina okutambula n'ekiso era baba n'ekiso mu kiwato baleme babbako ebintu ebyo batambuza naye nga nkugambe erero n'ettaka Nairobi n'okwetooloola eyo masayi landi si bakikuyu naye bamasayi tebalinawo yadde n'akantu naako kaakati gwe muba mukyala basalimusale ng'ali eyo atudde ewammwe temumanyi kyamuleeta yajja kuba displacinga abajjewo abasikiza abalaalo ate mmwe mubeeremu nga mubaguza oba munaabaguza biki ebiri eyo mu Northern Uganda oba binyeebwa oba munaabaguza enkwakyo oba munaabaguza kyonna kye munaabaguziza era n'abo mu ssente we mutyo abatunda ettaka kabaka abagamba mubongoota ne mutunda ettaka musobole okunywa walagi mutunda ettaka simanyi osobola okutwala omwana mu Middle East mugenda kutuuka akaseera nga mmwe era mulinga bamasayi so abantu b'omu Northern nange njagadde nga teke eddoboozi lyange nga tonneekalakasiza ku mulaalo gw'olabye kuba oyo ne bw'omuggyawo onoono namunsu agenda kuleeta abalala oyo gwe mba muteekako embeera mutuule muteese mulabe ekyokukolera oyo namunswa kubanga ali awo yali mu kubasomboola sigenda kwogera bingi kuba ne bw'oyogera ebitono era bitegeerekeka amannya n'eddoboozi batokke yenze munnammwe sheyalinga vidiyo eno bw'oba olaba nga ya mugaso nnyo etuuke ku muntu w'omu Northern Uganda
No omu sentu na we kukwatako ngogaseko ni omu Eastern Uganda. Nkugambi amanya ne dobozi batoke yenze munnamu. Eyembeera etuuse ku Muganda waffe Nobert Mao mu bitundu ebyali mu Northern Uganda ayagala okubba ettaka lyo Acholi abantu bamuguddemu era bamufubutudde. N'ekino tufunemu ekyokuyiga n'ekyokwebaza nti tuyanza nnyo Abaganda baffe ab'omu Acholi okutegeera ate era ne mu bintu kw'amaaso ne mbako kye muyinza okukola. Uganda eyawamu ye Uganda etambula. Tuli basiimu nnyo olw'ekikula kino kyemukoze ku Nobert Mao kubanga bwe batyo bwe bajja okutufubalako n'okutulinnyako n'okutufuula nga abatategeera tutambule nga batubyeko ebyaffe nga bo ate eno we begagawaza. Tuli basiimu nnyo olw'ekibikola bye mukola era n'okutambuza omulimu guno. Kalusabe tutambulire awo abantu tunyege. Abantu wano tubagube, tubabuzeeko ne we basula, tubabuzeeko ne waabwe era tubabuzeeko ne waabwe. Bajja kuddamu amagezi olwo bakomyewo ebyaffe bye babba ate naffe tusobola okuba nga tutambula.